Ekanisa ya Uganda yegase eregase dobozi ya kwekerezi ya Katolika okulaga obutali bumativu olwo okukuumira amasinzizo n'amasomero okumuggalo okumala ebbanga lya myezi emirala ebiri n'amasomero okumala ekiseera ekitali kigere. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu asinzidde maka gw'obwa saabalabirizi Namirembe n'agamba nti waakiri mu mbeera eno baakussa bandibadde bateekawo amagezi ku ngeri y'okutuusa obubaka bwa Katonda eri abantu naye so si kuggalawo masinzizo nga bwe kyalangiriddwa omukulembeze w'eggwanga. Bodaboda bazikkiriza zitwalayo omuntu omu, takisi zireeteyo abantu wakifuwe ekyo kyebaliza, bakkiriza abavuzi b'emmotoka waki mugendemu abantu babiri babasatu nebaliza ku bannange ababutale abasaluuni nenga ha ekkanisa teri organized kusingawokko nene nkireko ekyo emyezi ebiri kijja kuggwako tusigale nga tusaba n'okukola ministry awaka famire. Mbeera yemu Saabalabirizi Kazimba Mugalu atongoza sabiiti y'okubuulira enjiri etumiddwa Mission Week nga muno mwe bagenda okuyita okwongera okusonda ensimbi ezinaayambako okusasula ebbanja ku kizimbe ky'ekkanisa ekyakyakyawusa ekitubidde mu mabanja ga buwumbi nkaaga. Agambye nti eteekateeka eno ebadde etambula bulungi mu kiseera ky'omuggalo n'asaba abantu okwongera okugiwagira. Love Gift Campaign egenze obulungi wadde mu muggalo naye nebaza abawaddeyo naye nasanyukidde nnyo omusiraamu Mayor Haji Kazibwe obukadde bubiri yalabiyalamini abasiraamu basoomozeza bannaye. Mukulu Alex Nsubuga wa CBS Alex Nsubuga yakozeemu omulimu awo n'emikwano gyawo ne baweza obukadde munaana kozesa emikutu 0 8 0 0 3 3 2 3 2 3 eyo call center it is toll free ogikubako ne bakulagira engeri gy'onoowaayo. Mumbera imu mulabirizi we Namirembe kitaffe mu Katonda Wilberforce Kyolwalira akubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti y'okusigaza amasinzizo ku muggalo okumala ennaku endala nkaaga gy'emyezi ebiri ate ebifo ebimu ebibeeramu abantu abangi ne biggulwa. President Yoweri Kaguta Tibuhaburu Museveni mu kwogera kweri eggwanga gye buvuddeko yalagidde amasinzizo gasigale nga maggale okumala ebbanga lya myezi emirala ebiri omulabirizi Lwalira akyagambye nti si kya bwenkanya n'akamu. Omulabirizi Lwalira asinzidde mu kusinza mu Lutikko e Namirembe n'agamba nti abakulu mu gavumenti abaateeseza eggwanga lino era abateeseza eggwanga lino balina okukimanya nti waliwo abantu abatalina busobozi kukuŋŋaanira mu nkola eya zoomu ne ku mikutu emirala emitimbagano okusinza nga bayita ku mikutu egyo kale ng'amasinzizo gasaanye gaggulwe. Njagala tusabe ennyo Katonda mu kiseera ekifaanana bwe kiti tukozese omukisa nga bagambye nti bachurch leaders nga kumi be babeeramu mu service ng'eno mukama yeebaze naye eyo yonna gye muli njagala okukkiriza nti eriyo abantu nga bwe twogera ku bya network twogera ku bya Facebook twogera ku bya Zoom twogera ku bya tebabisobola si lwakubanga tebaagala naye obuulyawo gye bali embeera eyo tebagikwataganya bulungi naye abo tugenda kubakolera ki. Njagala okubasaba abasumba n'ababuulizi n'abakristaayo ndabyeko ku makanisa agamu nga muguze system ne muteeka emizindaalo waggulu ku kanisa mukole ekyo musobole okuwuliza eddoboozi lya Katonda eri abantu ebirala byonna nga bikolebwa tetuyinza kubeera nga tusirise abantu nga babuuza naye mukama agamba ki birala tubiwulidde naye mukama agamba ki. Omulabirizi Lwalira era mwennyamivu nti waliwo n'abantu abataganyuddwa mu kiseera kino eky'omuggalo nga waliwo abantu bangi abaganyuddwa mu kiseera kino eky'omuggalo nga bayita mu kusoomoozebwa okw'abalala. Kakati tulinga awaliwo okuddirizaddirizaamu naye ekyebuuzibwa bwe nange tuyizeemu ki. Waliwo abantu abamu abagamba nti totukaabirira tetunnaba kufiirwa naye mu kiseera kino atannaba kulegako toyagala kumusabira akikole ki akiregeko kubanga kizitowa. Waliwo abantu abaganyuddwa nga muno mwe baliiridde ndowooza n'abamu bazimbye ennyumba oba banaziyita na COVID naye gwe oyizeemu ki nti abooluganda batugamba okunaaba ennyo mu ngalo okwegendereza ebintu ebyo COVID ne bwanaaba nga avuddewo oba enkyoba olunaku olulala tugende nabyo mu maaso. Poliisi mu disitulikiti y'Ekitgumu yakakwata abavubuka mukaaga abagambibwa nti be balina omukono mu bunyazo bwakolebwa mu Central Division mu kibuga ky'Ekitgumu ku lw'okunalwa sabbiiti ewedde nga busaasaana.
abakwate bonanga bavubuka mbula kalevu kigambibwa anti baina akakwate ku kibinja ne ku bikosi ebyavubuka abanyazi mu kitundu ekyo abalumba ne bamenya amaduuka abiri mulimu mu bitundu by'ekitigumu wamu n'okumenya ofiisi ya katala akayitibwa Owino wamu n'okumenya paaka eya basi ey'ekitigumu ne babba ensimbi ziri mu bukadde n'obukadde bw'ensimbi. Mbaka wa government mu district ya Kitigumu William Komakeja agambye nti abakwate bazindiddwa mu bikwekwete byakoleddwa mu nfo omubeera obubondo bw'ababbi nga bino byakoleddwa poliisi ne ofiisi ya RDC mu kitundu ekyo wamu n'abakulembeze b'ekibuga eky'Kitigumu. Komakeja ategeezezza nti ebimu ku byamaguzi ebyali binyagiddwa babizudde mu nfo z'abavubuka bano gye badde beekukumye ebirala babisanze mu maka g'abasuubuzi ab'amaanyi mu kibuga ekyo ate ebirala bisangiddwa mu maka g'abakulembeze abeebuuzibwako. Abakwate mu kiseera kino bakumirwa ku poliisi ya CPS ey'Kitigumu ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Martin Abigaba akola ng'omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'Ekitigumu agaanye okubaako ky'ayanukula ku nsonga eno ng'agamba nti bakyanoonyereza. Obubbi bw'ebisolo, eddagala enfu ku katale n'ebbula ly'amazzi bye bimu ku binokoddwayo nti bye bisinze okusoomooza abalunzi mu disitulikiti y'Eryatonde. Ba minister w'ebyobulunzi n'obulimi Frank Kajiji tumwebaze ne munne omubeezi w'amagana Bright Kanyantole lwa Mirama mu nsinkano n'abakulembeze ba disitulikiti ya Ntonde n'abalunzi basuubizza okukola ekyetaagisa okulaga n'okwandika ababbi b'ebisolo n'okulwanyisiza ddala omuze ogw'okubba ebisolo mu kitundu ekyo embeera etebenkere. Ekiruma abalunzi bubi okuba ente, okuba embuzi, okuba endiga. Obalabye bagamba ddaladala ababbi bafuuse kati bamayinja balina netiwaaka zaabwe awaggulu babakwata bafuluma enkya abakulembeze bonna beekwata lumu tugenda n'okukubulira abakulembeze ba poliisi tuno tukitwale ng'ekintu kiri serious food security getugamba yeeyo otherwise abalunzi n'abalimi bwe tutabayamba bajja kuggwamu amaanyi. Mbaka akiikirira Kabula mu Parliament NOC asiimu ekinywa Makyunda asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kusima ebidiba by'amazzi okutaasa abalunzi mu biseera eby'ekyeya. Ssentebe wa disitulikiti ya Ntonde Fred Muhaji n'omubaka wa gavumenti Catherine Kamwine basabye gavumenti okwongera amaanyi mu kugema ebisolo mu kitundu. Abalunzi era beemulugunyizza olwa poliisi okubiikiriranga abateeberezebwa okwenyigira mu bubbi bw'ebisolo olwobooni basigalanga bafiirizibwa. Wabula akolanga omuduumizi wa poliisi ery'Ntonde Namala Helen agambye nti poliisi eyita mitendera mingi okuyimbula omuntu yenna era neyeekokkola abalunzi mu bitundu by'ery'Ntonde abalemererwa okuwa obujulizi bwabwe eri poliisi okuzuula n'okukangavvula ababbi b'ebisolo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Semateeka wa Uganda awa buli muntu eddembe okubeera n'obwannannyini ku ttaka lye ng'omuwabi wa gavumenti David Bakista Bakibinga bw'annyonnyola. Akawaayiro 237 ettaka lyonna mu ggwanga Uganda lyaba nansi w'eggwanga Uganda era balina eddembe ly'obwebange okulikozesa nga bagoberera ennono n'obuwanga bwabwe kiyite customary mu lufuutifuuti oba okubeera nalyo nga tewali kakwakulizo liyite freehold oba okubeera nalyo nga bagoberera mailo mu bitundu ebyo ebirimu mailo nga Buganda oba okulikozesa nga waliwo endagaano eziriko obukwakulizo liyite lease. Omusumba mu kanisa y'Abadventi ow'e Najjeera mu disitulikiti wa Kiso Martin Sempira agambye nti ekiseera kituuse bannayuganda bave mu kwekubagiza olw'ekirwadde kya COVID ekyazinda eggwanga lino beenenye Katonda ajje ekikolimo ku nsi eno. Omusumba Sempira yabadde mu kusinza okw'okwebaza Katonda okwategekeddwa mu kimpowooze okwebaza Katonda okutuyisa mu nnaku 42 ez'omuggalo ogwava ku kirwadde kya COVID-19. Yagambye nti obulwadde buno okuva lwe bwazinda ensi abagagga n'abavu bonna bakaaba abaali beeyita ab'amaanyi bakkakkanyizibwa akabonero akalaga nti buli omu yeetaaga Katonda. Mu kusinza kuno ekitongole kya Save One Neighbor kidduukiridde abatuuze b'e Najjeera abaakoseddwa omuggalo nga kiwaayo ebintu ebikuŋŋanyiziddwa okuva mu batuuze bennyini ab'e Najjeera okuyambako ku baliraanwa baabwe.
Mwona maulide Jennifer na kabiruwa umukwana ganya wechitongole cha Save One Neighbor. Falasi daba antokuda yoko mpisa ya bajaji ya fe. Buliomo kufayo kumulidanu hawe. Amaka gasuka mchikumi gegadu kilidua nebye tagomuli nemele. Mombera yemo omukulu esomero lya Academy St. Lawrence Budo. Birungi Mastula yebaziza Katonda oloku kuma matumpa gwa na weze miaka 28 kuna mulondo. Birungi Mastula angira asabide erafu sabide na bazadde okwongera okukuuma obulungi abaana baabwe okusobola okuyita mu kaseera kano nga balamu bulungi ekiseera ky'okusoma kibasange nga bakyali balamu. Yebaziza Katonda olw'abazadde abasibe miwula mu kaseera akali akazibu ne bazzaayo abaana ku masomero mu kibiina eky'omusanvu sinye eyokuna n'eyomukaaga bwatyo n'afalaasira abayizi abayise ebibuuzo baleme kusuula nnanga. Sentebe w'ekibiina ky'abakyala abafumbo mu kanisa ya Uganda e Busoga Natasha Isabirie mwenyamivolo obutabanguko mu maka obususe n'agamba nti businga kuva ku bafumbo obutakaanya. Mukwogera kweri bannamawulire mu kibuga Jinja, Natasha agambye nti n'obwavu bungi mu kiseera kino olw'abaami obutakyakola ate nga be balina okuyimirizaawo amaka. Afalasidde abafumbo okufaayo ennyo bakuuma abaana baabwe nga babatendeka emirimu egy'awaka nga bwe balindirira gavumenti lw'eneerangirira ekiddako ku byenjigiriza. Agambye nti mu kiseera kino abaana bangi basiiba mu bibuga nga batembeeya byakulya abalala bataayaaya ku byalo ekiza n'okubaviirako okwenyigira mu bikemo ebibazinda buli kadde. Parents, tube n'obuvunaanyizibwa ife ng'abazaire eri abaana baife. Tubuulire abaana baife. Kole counseling enamu. Abaana baife tubeegerese eddiini. Abaana baife tubeegerese okukola emirimu. Abaana bano balina ebitabo. Ama tusome n'abaana baife Bayibuli. Twegerese abaana baife okusaba. Tubeegerese okukola emirimu. Ate tufeeyo n'okubona nti basoma. Abaana tubayizeemu amaani. Abaana tubateemu essuubi. Okusinziira ku kiriwo, let us talk to our children. Twogere n'abaana baife. Tubateemu essuubi. Tube encouraging. Mbaka wa parliament ya chikirile chitundu eche bale mu district ya Kayunga Charles Tebandeke awandikide minister w'obutonde ne chitongole ekirabirira ebibira echa National Forest Authority basitukire mu kubayise ba mafia abesomye okusanyawo ebibira ebya government mu district ya Kayunga. Mbaka ono mu baluwa zawandikide senkuru wa National Forest Authority ne minister mbezo w'obutonde bw'ensi Beatrice Atimwanywa agambye nti ebbaale eriyo ebibira bisatu wabula bibiri ku byo okuli Mawale ne Kiwuula byatwaliddwa dda ne babisimbako n'ebikajjo. Annyonnyodde nti ekibira ekisigaddewo eky'ebbajja ekiwezaako obwagagavu bwa square mile 13 nakyo bayise bamafiya batandise okukisaanyaawo. Bagenda teka kwa industrial park ekolere likola motoka naye tetukkiriza nti lisobola okumalawo obwaguuga bw'ekitundu bw'ekityo kyonna era tuwulira nti bamafiya abo balina ebyapa ku forest reserve eyo ng'ate tumanyi bulungi amateeka agadi gazeti nga forest reserve omuntu yenna akolereko by'ayagala ateekwa kuba nga agenda kusimbako miti obanga ekibira jja kitransferinga akirime ewalala. Etteeka lirambika bulungi nti parliament yerina okuyisa resolution okudigazeti nga forest reserve ne president's office nayo kenyini esitukiremu okulaba nga enoonyereza ku nsonga eno okuzuula abantu bano bajja batya bafune ebyapa ku forest reserve ekitakkirizibwa mu mateeka era office eziki ezaawo mu mukono mu kuprinting ebyapa ebyo nga nakyo kimenya amateeka. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama. Bannabyamizannyo abatayibwa ekibiina ekya Rio Stars Sports Agency basunsuddemu bannabyamizannyo ab'enjawulo abagenda okuvuganya ku ngule y'abazannyi abasukkulumye ku bannaabwe emizannyo egy'enjawulo omwezi ogw'edde ogw'omusanvu. Mu muzannyo gw'emisinde abasunsuddwa ye Joshua Cheptegei, Jacob Chiplimo ne Winnie Nanyondo abalaze omutindo mulungi mu mpaka za Olympics ezigenda mu maaso mu kibuga Tokyo ekya Japani. Joshua Cheptegei yawangulidde Uganda omudaali ogwa feeza mu mpaka za mita 1000 ate Jacob Chiplimo n'awangula omudaali ogw'ekikomo. Ye Winnie Nanyondo yataddewo okuvuganya okw'amaanyi mu mpaka za mita 8 newankubadde yalemereddwa okwesogga oluzannyo olw'akamalirizo. Mu muzannyo gwa basketball abasunsuddwa ye Arthur Karuma, Eric Lwahire wamu ne Ismail Wainwright. Abawanguzi ku bano baakulangirirwa olunaku lw'enkya era baakuweebwa engule n'ensimbi enkalu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
Kanisa ya Uganda nayo yegase ku Ekereziya Katolika okulaga obutali bumativu olw'okukuumira amasinzizo n'amasomero okumuggalo okumala ebbanga lya myezi ebiri eri amasinzizo n'amasomero okumala ebbanga eritali gere. Omulabirizi w'Ennamirembe Kitaffe mu Katonda Wilberforce Kyoluwalira naye akubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti ey'okusigaza amasinzizo ku muggalo okumala ennaku endala nkaaga. Polisi mu bitundu by'ekitigomu yakakwata abantu mukaaga nga bonna bavubuka mbula kalevu nga bano kigambibwa nti beebyenyigidde mu lulumba ne mu bunyazi obwakolebwa ku lwokuna lwa ssabbiiti kitukuya mabega mu bitundu bya Central Division mu munisipaali y'ekitigomu. Bannaffe agesaawe n'obweka tubikagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, tunaddiŋŋana edda.